njagala okwebaza okutulaba okumula sikutuuka webale nnyo webalire ddala kitundu kyakubiri abadde naffe mu kitundu ekisoose webale nnyo webalire ddala yakatwegattako kino kyekitundu ekyokubiri programu enkuluze olunaku lwa Sande tusigazayo dakiika ntono nnyo tube nga tukusiibula kasazi nawera saa 9 tujja kuba tukusiibula nze Saalongo Lusiba ndi ne Musibosa Munnabusiro tutunulira emizizo we tugendedde okukumulako tubadde tukulaga ti bw'oba osusa omunnandi tokusonga mu ssezaalawo g'omukyala togumusongamu beereyo mu nkukutu gususe gumenyeemenye awo ne bw'ogulya bw'oba osusa omunwe gwa bogoya togusonga mu ssezaalawo tomuleetera mitewaana tomutuubya webale nnyo n'ebintu ebirala bw'oba oli ekikajjo bosa yabalaze engeri y'ekikajjo gye tukiramu omubisi gwaguyiika n'owuuta omubisi n'owuuta akati ssezaala amaliriza agamba tisinga nange nguwuutako kale no ebyo byonna wano mu programu ate era Saalongo ebintu ebyo kyekyabiganyisa n'okubitwala ku buko waliwo ebintu ebitagenda ku buko mwabagenda okwanjula katubategeeze abagenda okwanjulwa n'okwanjula ebintu ebyo mubimanyi totwala menvuga bogoya totwala menvuga ndizi ku buko totwala bikajjo kasooli tomutwala ku buko gonja tomutwala ku buko watermelon tojitwala ku buko sujju webale nnyo abamu ne cabbage bazitwala emboga ate abogerera emikolo ennaku zino abamu balina katemba gwe bongeddemu awo batwala alina byayogerera ku ensujju webale ensujju yange abogezi b'ennaku ze sibategeera kyova nze ndaba wano bosa nze nkola emikolo naye sirina kibiina kyendimu ate saagala nze nkola wano Saalongo kyenakwagalako ekyo fe abaana bannuupu kambategeeze fe abaana abannuupu noonyanga nze tombuleeyo musiro ekibiina kyo nange nabagambirawo bw'obanga oyagala mwogezi ng'akola nga baddiikuula genda mu ebyo ebibiina biina era nze bw'onkubira essimu ng'oŋŋamba njagala okolenga gundi bwe yakola kugamba obomba bukadde bubiri bakakadde gundi gwoboŋŋambako tafanga mukubire simanyanga muzeyizedde omukolo yakwogerera bulungi fe tuli bakoowu akati egyo emikolo enankani osanga oli yaleese nakati nayogerera ku nakati ebigambo webale nnyo tebereza nakati gyebamutwalanga nakubuuko basebo ne bannyabo naye adda ku nakati kati neero neegaana nakati aleta green paper kyewetaaweta ddeno kyakulanga kabina webale nnyo kati otwala kyogererako ebigambo mu bantu ate wano e Buganda webale nnyo tuba tukubalira muki ddala ddala otwala watermelon ku buko kubamu akafaananyi watermelon eyo singa eyabikira mu lujjaawo netandika okuvaamu amazzi obusigo buyiika webale nnyo obusigo buyiika amazzi gakulukuta owebudde obukogo wenyininyini ekyennaku neetayatikira ddala nereeta buleesi lwatika bwe otyo laba akafaananyi akali awo Katonda wange kakati ebintu ebimu mubivuireko ddala omanye ennaku zino Saalongo waliwo ekivubuka kiyimba oluyimba mbwenkudi mbwenkudi ekigambo kino enkudi tukirina mu lulimi Luganda tekirina amakulu gaakyo ekivubuka kyavudde kiyimba webaka ki nga tozinye enkudi enkudi webale nnyo webale kubuuza kigambo ekyo ekigambo enkudi kitegeeza entobo y'endeku endeku wansi naye bino ebivubuka ebiwemulawemula abantu bino kiyimba oluyimba kyagambye mbu tewebaka nga tokutte ku nkudi webaka ki nga tozinye enkudi simanya teri kwebaka nga tozinye enkudi gwe kivubuka gwe kunoonya gwe simanya liri pazo gwe lwaki muwemula abaana baffe lwaki muwemula eggwanga lino ate bwe tutavaayo media kakati kyo kiyimbye oluyimba kirutaddewo mu mbeera ey'ekigwenyufu sina ya nuupu lwaki muli ekigwenyufu balowooza nti bayogera kuŋŋamba yenalemu abasajja b'enalemu bagwenyufu waliwo ogusajja baguyita kisaaki igwawa musajja gukulu guli awo baguyita kisaaki oba eddaraani gwavaayo ne gweyambula mu kamera omusajja gweyambula mu kamera oba omusajja oyo yali wa ggwanga ki nga gwagusibye ekitaayi kya kyenvu wamulaba ebisajja byenaalemu gyebiri ebigwenyufu ebitalina wadde empisa za mu bantu yeyambula ng'enjogera ensangi n'awanda omuliro weyambulira abantu oli musajja mukulu olina n'abaana
zino empisa ez'obuntu bulamu twagala abantu zikomewo bazizze kale balina okulaba pulogulaamu nga zino kubanga ze zibatuusaako obubaka ate eddagala ekkale lituuka ku ndwadde ennungu enkayiza ekisa tewona bwaba otaliwaayo balinyige ogenda kutawaanira bwereere webale nnyo kati katubagambeko kubanga munnange ebbwadde ne ligambwakaani butereevu nyini lyo omonde bwalemererwaomu kakati waliwo omuzizo guno omwana omulenzi takomba ntamu ekizira omwana omulenzi okukomba entamu omuwala ne bwakomba omuwala ne bwakomba babeera mu byantamu buli ssaawa lwaki omulenzi takomba ntamu kiwanuuzibwa nti bwakomba entamu tawasa naye amagezi agesaawa obwongo bumutwalira mu ntamu omwo mwabeera osanga ekyana ekirenzi maama tebanterekedde emmere emmere yange eriwa kikwata akasefuliya kikomba kakombe omwana omulenzi okomba otya entamu tojja kuwasa kya muzizo wano mu Buganda omwana omulenzi nali manyi edda nga tukula nga n'abawala bwe bajjawo ekiri nga kikaaba kyakomba nnyo entamu ng'abawala bwe bajja kikaaba nga nja kuloopewa baaba nga kiwoowoola wano n'omwana Sadati omumanyi Sadati Lumega bagenda eyo ekijja bwemi bateekateeka Masaka mu Buddu balina omulenzi gwe bagenda naye sijja mwogera wandi muŋŋambye batuuka eyo abawala bajja obbabuuzaako omulenzi n'akaaba ngenda baloopa wamulangira tuleesa abawala wetuso abawala be bali bamukaabya ebyo babiyita bisajja mmere kye bayita kisajja mmere baba kutwala bosa obwana bwa Nuupu obulina emirembe baba kutwala bosa awo bantu kitegedde obwana bwa Nuupu obulina emirembe takomba ntamu omwana omulenzi takomba ntamu naye amagezi ag'ekikugu agakirimu Ssaalongo ti omwana asobola okukula ng'alina omululu kimuleetera okukula omukyala bw'aba wali asena mbawuli ayagala agwe mu ntamu muli beba abaana abasiba obuguwa mu bifi by'ennyama n'agula kilo emu aguze ka kilo kamu haafu ne kwota n'agisibamu ekyayi n'agamba omukyala eyo bwe muba musene egenda ku sowaani oluusi ne ka kilo takaguze aguze ka haafu ate kwota n'agisibamu agamba obisala ndaba n'aleeta akaguwa k'engatto n'asibamu n'agamba kino kivu kyekyange ate nno takomaawo emmere bwejja ng'agamba muleete bookisi eyo nze mbangaba omwami n'agaba enva omwami n'agaba enva oluusi nga waliwo n'abagenyi batudde laba okuswala okubeera awo Ssaalongo omwami kati awo nga omukyala atuddewo ku lujjuliro naye olujjuliro lukyalabika owayi olutabalyalire omukyala yakikola omwami yazisenanga wano abagenyi bwe bajja omukyala n'ateekateeka bulungi nnyo ne bagira nasitula entamu baali batudde wali ku dining abagenyi n'omwami nasitula entamu n'agikuba ku dining k'omwami tyati Chanti munange omukyala n'afukamira wateeketeeka wano munange kwosena wabula nga babuddewo ayinza omulirika emiggo omanyi bagamba agamyuka omutezi tegamyuka n'akakalo tegayinza butamumyuka era kyoba olaba abasajja muteeke amateeka mu maka gammwe nga mumanyi nti nobo wabaawo abagenyi munaagakwasisa waliwo munnabyabufuzi omu bamuyita Grace Ibingira yagamba omuzungu we bamusibanga yaliwo wano omumanyi bulungi Ibingira yateekawo etteeka n'agamba fulaga ya Uganda Grace Ibingira yagamba kati omuzungu we bamusibanga alye mukyere alye ku nnyama mukomera naye omuddugavu we bamusibanga alye kawunga na bijanjalo ebirimu kawukuumi kwegamba ng'eyo etteeka ayagala likwate nnyo ku baddugavu ate yeerabidde naye muddugavu era we bamusiba bamugamba sebo naawe ojja kubirya gwe wateeka etteeka eryo kawukuumi taliika nno gyotega amaggwa okuba omuvumu ati gyotega amaggwa oba kugoba gyokwata gyodda gye bakuzza yamulya paka kuwulira bubi ati yejogera ennaku zino yamulya paka kuwulira bubi oba kiki ekyo kye baba bagamba okuwulira oba kiki kye baba bawuliramu obubi omulembe guno omutebi boogera ebigambo nga bikontana ne kyayogedde ayinza okugamba Ssaalongo yaguze emmotoka mbi nogamba mbi njagala kulaba ku mmotoka embi bwefaanana ogenda kutuuka ku mmotoka ya Ssaalongo omusajja nga yaguze emmotoka nnungi nnyo nogamba kati eno gye badde bayita embi gwe mulembe
kale webale nnyo bali eddala okubeera nti otulaba nze Salongolusiba programu nkuluze njagala okujjukiza programu Wakula Ennume jangu wewandiise wano e Katwe ku Muganzirwazza ku mwaliro ogwokubiri ne siringisa emitwalo 3 onewandiisa bajja kuwa receipt then olindirire dirwe tugenda okubeera nga tukuyita ojje mu bbanguliro lya programu Wakula Ennume. Njagala kutegeeza okwosa enkya lwe tugenda okujjako akawuuwo tugenda kujjako akawuuwo ku programu yaffe tuli mu bbanguliro naye abavunkanya bagenda okusookawo okwosa enkya mulimu Ntege Ramadhan Avandejje ate Namutebi Flavia ava ku St Marios SS wano mu Kinaawa ate n'Ensimbi Habati ava Katale mu Amatugga abo be bavunkanya bagenda okubeerawo olwokubiri. Kale mutuuke saa 10 tusobole obateekateeka obulungi tusobole okutambulira awamu mu programu yaffe eya Wakula Ennume. Tukowola abantu mwenna abandyetaaze programu gyongeramu amaanyi naddala tukyetaaga ebirabo ate n'ensonga enkulu ennyo twetaagamu n'abantu abongeramu amaanyi mu ngeri ey'ensimbi. Ndina embwa tenywera kaseke ono y'omu ku balamuzi b'ebbanguliro lya programu Wakula Ennume era tubeera naye bulijjo. Bosa Salongo tukyeyongerayo n'emizizo tugende ku muzizo kati waliwo ate omuzizo omulala omukulu ogutalekeka abantu bano abasaabalira mu maato kubanga ku nnyanja tetutambulirako era tebabayita batambuze babayita abasaabaze. Ekigambo basaabaze kimanyi nti abantu ennaku zino bakikozesa ne ku ttaka ku lukalu ti abasaabaze baba ku nnyanja kubanga kusaabala kuba kwa ku nnyanja kati abasaabalira mu maato bano mu lunabuddu be tuyita baseire. Weebale nnyo kati abantu abo kizira okufuuwa oluwa ng'otudde mu lyato. Kiwanuuzibwa nti wookikola obeera oyita empewo embi zibakuba ate muyige mu mazzi. Kati gwe muzizo omukulu ennyo. Emizizo ku nnyanja mingi nnyo ne bakugamba mu kino ekizinga tekujjako mukazi basajja bokka bakola bavuga obwato ne beewungulako mu bizinga ebirala. Omusajja alemererwa naye abakazi b'ennaku zino abakazi b'ennaku zino olowooza tebawaguza ne bagenda mu bizinga eyo bamenya emizizo. Olaba kati bosa abakazi sebo batabuse bambala empale n'ayita mu kkubo ng'atambula yeetunulako bwetunuzaaki n'ogamba wavudde ekanga tokalaba k'oyambadde. Omukazi ayambala empale n'akaluba ku bbalaza ku lwokubiri ku lwokusatu ku lwokuna. Ate olowooza bakyayagala okwambala engoye empanvu ezibikka ne babuna tebakyazaagala batambula kyenkana bayita bute. Abakazi kati baweddemu ensa abasinga ng'oggyeko abakulukulu mu byalo naye ne mu byalo osangayo abaana abawala bamama baffe abakadde abo bajjajja naye abaana abawala ba myaka 18 19 20 22 bambala nkunamyo kati batambula bayita tokalulya enkunamyo gwalinga muzizo era bakiyitanga kwambala olubugo olutabuuse lujja oba okwambala olugoye olutabuuse lujja nga maama wayinza n'okukubuuza ofuluma otya ennyumba ng'oyambadde olugoye olutabuuse lujja oba olubugo olutabuuse lujja naye kati abazadde bazibagulira ne bazibawa abaana ne bazibawa ne bazambala nga tebafuddeeyo sabulako tugende tebafuddeeyo. Kati omuzizo omulala omukulu omwana tatuula ku masiga. Kizira omwana okutuulako ku masiga wadde okugalinnyako. Kati omuzizo guno nga kiwanuzibwa nti bw'alinnyako oba bw'atuulako abeera mumpi ng'enkulukuku tawanvuwa aba mumpi nnyo. Omuntu omumpi alina amannya mangi bayinza okumuyita bakubye effukundu bayinza okumuyita kakulukuku bayinza okumuyita kipido oba mumpi atunda kwa kyeya kipido ndyagadde kimpi juni. Omanye amayuni ago waliwo obuyuni obumpi ennyo kati nabo bajjawo erinnya bamuyita kimpi juni. Ogwo muzizo kakati bosa njagala twogedde ku mizizo mingi naye njagala tuddeyoko ku nnyanja ng'ogyeko okufuuwa oluwa. Muzizo kyomulala gwe tuyinza okwogerako ku nnyanja waliwo tulaba banywa ku mazzi ne bayiwako ku mazzi. Era kizira nnyo omuntu okulinnya obulinnya eryato nga tasoose kunywa ku mazzi ago. Era ekintu akalombolombo ako kakulu nnyo otta omukago n'ennyanja otta omukago n'empewo ey'ennyanja eno yonna oleme kutuusibwako bulabe kubanga ekikolwa ekyo tukiyita okwegerula oba okugerula ennyanja
kati oyogedde ku kino mu mwana obutatu ogambye butatuula nkoto kutuula kusiga kati ekyo kiki ekyo amakulu amagezi ameekusiga gali mu kyo nti ayinza okulituulako nga bw'ali mwana nga baakava kulifumbirako abatayiraba nti lyokya ne limwokya kati bamugamba nga totuula ku masiga kubanga gayinza okumwokya ate era n'enkola ey'ekikugu kyovala abaana abalenzi be basinganga ennyo okugaana kiwanuuzibwa nti bakizuula abaganda nti omwana bw'atuula ku lubuguumirizo olwo oluli ku ssiga olw'enkoto munanga ayinza okutuuka okula atakuba saluti ebyo tasobola akuba zakubagi nga mukazi wa mutunulya luyongo kali olyongo bino byebagati bwokuba ekitakaaba omaliriza gwakaaba kituufu bwokuba ekitakaaba gwokaaba gwe kubamu akafaananyi mulezi abadde ali mu kwesa mpikizirizi ezebategedde amaanyi ne gamugwera era kaaba bukaabe era balina kukaaba bambi ekyo kituufu nekitegeeza nti olubuguumirizo olwo baalina abaana bano balenzi era omwana omulenzi nga tebamwagalira ddala nkoto venkoto naye bagezangako kumukuuma aleme kutuuka mu mbeera eyo bwetyo tugende maaso bosa kakati ate waliwo n'omuzizi omulala era omukulu guno era basala bagwegendereza ennyo kizira okwambala enkofiira ng'oyingira olubiri lwa kabaka kubanga mu lubiri ffenna tukimanyi bulungi kabaka yekka musajja ate enkofiira zambala basajja kati bwe wayambalanga enkofiira nga bakugamba nti oyagala bagambe nti mulimu omusajja omulala ali mu lubiri ffenna tuba bakazi bwe tuyingira mu lubiri kati enkofiira teyambalwa oyingira olubiri okijjako era edda ku mwanga abakuba ffumu butaleevu baga unaze kuwamba kabaka naye kati waliwo oyingira olubiri obuusabuusa oddufuluma nga weetambuza mwanga oli mwanga yali akwassa amateeka singa mwanga yabadde atufuga wenjogerera bino waliwo abantu abamu nga singa baafa dda olimba sijja kuboogere oba mboogere kankiddemu nga nuwa ntunuzaamu kamera lumamyo singa kabaka mwanga yabadde alamula Buganda ku mulembe guno waliwo abantu abamu nga singa baafa dda nga bafaaki njoka musujja njoka ulira Saalongo fumu babakuba amafumu ne babatta kubanga Buganda kabaka mwanga bwe yalabanga ekintu nga kigenda kuba Buganda ekyo anafuwa ngani amuloza alwala anafuwa okutuuka awo mwanga olaba yalwanyisa bazungu oba mwanga yali w'amaanyi aliwa bantu abamu mwawona nga kabaka mwanga taliiwo bosa oba yali w'amaanyi nnyo kale aliwa akyayinza okudda mwanga akyayinza okugolokoka era mukole bye mukola mulye kamanye nga akoza n'owebbwa mwanga asobola okudda mu ngeri enkambwe ennyo kubanga obusungu bungi webale nnyo wekyatuukira ku bajulizi naye kati abantu baleero bano abagujubanire obuntuntu waliwo abantu abagujubanire obuntuntu mulembe guno nolaba nga akantu katono bwe kati kamumala mu Luganda yafaaki alina kyagenda nakyo ku nsi tolina kyogenda kujjako byonna bisigala wano byansi byakuleka naye nobeera nga lwaki otunda ettaka ly'obutaka obutaka ne buggwawo ne bakugamba nti ab'empologoma ab'effumbe olusozi lwabwe lusaanawo luggwawo buntuntu butono bwe buti bubamalamu bajjajjaffe baabikuuma naffe tusobole okubisanga n'abaana be tuzadde nabo babisange abazzukulu emirundi gyonna balisange naye ettaka liweddewo ery'embuga obutaka bw'ebika amasiga tegakyalina butaka emituba tegikyalina butaka lw'abantu ng'abo abagujubanira ebintu abo mwanga aba yabanywedde muddasu mwanga aba yabajjeewo dda mwanga aba yabasaanyizzaawo dda ffe tetujjako wakwebaza gwatulaba tufune omuzizi omulala kati waliwo neguno omuzizi omukulu omukyala eyeekuya akagere kizira okugenda ku luzzi olw'enkoma omanyi tezikyalabika ono muganda wange Nuwa yazimanyi kuba Nuwa anoonyereza yagendayo mu Bulemeezi ekyalo bakiyita Bukalabi n'agwa ku luzzi lw'enkoma n'asanyuka nnyo era bw'ogenda ku mukutu gwa Nuwa ogwo baguyita Beneath Media
ojja kusangayo zolo yalukwata ogenda ku Beneath okolo ku Beneath Media taka mutesi kigambo Beneath Media ojja kulaba oluzolo Nuwa lwe yateekayo ku mukutu ogwo olw'enkoma Nuwa anoonyereza oluzi lwa nkoma omukyala bwagendayo kibaki omukyalo yeekonya akagere agwamu omanyi tagwamu omulenganda nkitadde mu buwaabi gutonnya mu mazzi gusobola okutonnya mu luzzi n'ajamawaza amazzi gaffe aba agenze ebusoke ng'awasiddwa musoke kati n'olwekyo aba omanyi bulungi omusaayi ogwo tuguyita omulenganda omulenganda ogwo bwe gugenda mu mazzi beto gutonyamu beto awo biba bitabuse biba byononese kajampuni ababalagadde mu bwa entumbi ebegudde mu njovu endali ensenke ebekutte ku ndali ensenke kubamu akafaananyi genseke atuweyo omuzizo gumu tusiibule n'emizizo emirala omukazi eyeekonya akagere tabuuka masaŋŋanzira edda Saalongo bazimbangawo ennyumba ey'ekiggwerawo ey'amangu omukyala bwe yeekona akagere mwe yabeeranga era kyova olaba era ekintu ekyo bosa kyalina kikulu nnyo kubanga kubamu akafaananyi Nuwa awasizza mukyala we omukyala abadde naye sabbiiti eza otyo bakyali bagule Nuwa amaanyi gamuwala webale nnyo kakati ono ajja eno mu buliri awoza nze simanyi Nuwa amaanyi alina olaba bwatuusa ku nankani ono obulabe kakati kabakuza eri mu nnyumba obeereeyo muwummulemu beereeyo waleme kubeerawo nnyo byekwaso kituufu kati bagizimbanga era ennyumba eyo bagiyita olusenge yabeeranga mu lusenge kyobola beera bakiyitanga kubeera mu mirembe oba okusuulumba nga bwolaba omubala gw'abenge yagugamba nti tatula asuulumba busuulumbi omuntu asuulumba aba talina nnyo kyakola kya mugaso kyagattako aba atala butazi ate nadde eri osasiibula tuve wano kale Saalongo munnange weebale kansiibula abantu gwate tunaakuba ndugga butanyuka ate waŋŋambye ddamu bw'okuba ekitakaaba ate bw'amaanyi toyina ate kyolaba kikyali webale nnyo kale sijja kulinda kipapaala abalungi mubadde balungi nnyo mwatandikidde era nange ogenda okulaba oyagala na buyambi wabeewo bannuwa ate bakuyambeko kale tebereza embeera eyo kati olw'ennaku eyo oba oyina ekinnakannako ekikubye kiganya okubuuka oyagala abakubi abalina amaanyi kibuuke enve wano kubanga bajjala kukaaba mwebale nnyo banange nno nina omukutu baguyita Olulasange Yetu genda ku YouTube tekemu Olulasange Yetu eyo wali emisomo miyitirivu ate nga buli lunaku nnyongerako kubanga omugagga mpologoma bweyo y'ekibumba nga batange genda mu Lulasange Tundula genda Beneath Media Tundula ano n'omukutu omulala gwa Lutakome baguyita Two Bros Tundula gendayo ne ku TikTok era emikutu egyo kwegiri Bulozi Beneath Media Olulasange byonna kwebiri kati nno nze ebitabo Saalongo bino byeyabagambye tulinawo Bassekabaka ensi muwawa balabye effumbekero ly'ebisoko butereevu olulimi Oluganda n'ebigunjibwa butereevu oyagala kigambo kwepiica oyagala kigambo amapiyano kiikino ekitabo kati Olulasange muno mwe muli ebigambo ebyebivo n'obuddo ebyabakulu ennyo nabyo bijje muno ale tubazaako 078 599 343 kanjiddemu eri 078 599 343 giwandiike ne ku WhatsApp kweri ate n'abaagala okusoma Oluganda nsomesa Oluganda mpita nzije mu makaago nsomesa abaana nsomesa nju ku nju n'abakyalo basomesa ate abakyala besigya ddala okwagala okusomesa ate ndowooza osinga basomesa ng'abaami baabwe bali ku mirimu abakyala amasomesa toyongeramu bulungo otebankuba emiggo kale bulungi tetuyinza kusukkawo wano njagala okubeebaza ennyo mwebale ddala okubeera nti tutambudde ffenna olunaku olwa Sande mwebale nnyo mwebale ddala okubeera nti mbadde mutulaba tuddingane Sande ejja nze Saalongo Lusiba Nuwa ku kamera webale nnyo webalire ddala ate ne Lutakome Haman mu control room
owa tubros mutundula akantu ako mulabe bingi nnyo mukutu ogwo guliko ensonga nnyingi nnyo sobola okutambulira wamu bosa tugambe nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.